Buli omu ayinza okwebuuza lwaki ntadde ekifaananyi kya Winnie Nwagi ekifaanana bwe kityo. Waliwo ensonga lwaki nkitaddewo era nkusaba obeere nga owuliriza tulabe biki ebituuse ku Winnie Nwagi olunaku olwaleero. Kakati nakavukuwa obutambi bw'obuseegu okuli aka Muteesa Royal University n'obulala ng'era bw'obadde obulaba obuzze butrendinga ng'abaana ab'obuwala bagezaako okubeera nga batulabako kye balinawo. Wabula obutambi buno eno tufunyeemu bingi ebyokuyiga whereby nga gwe ali eyagamba nti olina omukiro omutono osobola okubeera ng'olaba ku gwoyo n'ogamba nti kati nina kukola bwenti nembeera ate nga nyongera okubeera nga nnyima. Nina kukola bwenti nenyongera okubeera nga nfuna ku mazzi ng'omukyala. Kaakati munnange mbadde ndi awo nga ntambuza mpola gye mbijja mpola gye ngwiridde ku Winnie Nwagi mu kayimba batuleke mwana muwala Winnie Nwagi kyatukoze ku stage. Baagadde muzinyira ku stage era akatambi ogenda kubeera nga okalaba. Ayina engeri gy'anyenyeza ati amatako mu butuufu omusajja agenza okuvaawo nga yenna empale esituse nga yenna ayimye aswakidde wewenye mu lujjudde lw'abantu. Akatambi kanene ogenda kubeera nga okalaba. Winnie Nwagi bw'atyo bw'ayalese mu kayimba ke baayimba Vinka, Winnie Nwagi ne Ava Peace batuleke songo. So gw'ayateze okubeera ng'ofuna akatambi kano ogenda kubeera nga okalaba. Ogenda kubeera ng'olaba engeri Winnie Nwagi gy'akankanyiza ati amabina ngamba bannange kiki nekituuseewo wano eno ki ekiri ku stage. Buli omuntu n'atunula kinagamba omukazi alina amabina, omukazi aliko emmana. Omusajja ayimidde ku stage n'awulira nga mu butuufu awulira omusajja amugambye eddamu era onkoleremu omulundi gumu bannange ekibadde wali eri. Bw'onolaba kana akatambi ogenda kugamba ki kino. Omwana Winnie Nwagi aliko emmana, omusajja ayimidde ku stage. Mu butuufu kana akatambi ogenda kubeera nga okalaba. Kyosaba kyenkuwa nja kubeera nga nkakuteerako ate ojja kubeera nga okalaba. Mbere bulungi mbaagala nnyo subscribinga gwe omupya agamba nti tonnaba kubeera nga osubscribinga ne video obeere ng'ogirayikinga ate obeere nga ogisharingako ewa mukwano gwo.